Ade akwatiride wanse ne waguru. Busega akwatiride wanse ne waguru. Busega akwatiride wanse ne waguru. Bacho embera bwefanane busega. Tuolekera Masaka. Tuolekera Masaka. Katonda wange. Katonda wange. Bacho embera bwefanane. Yes. Ari ku mukutu vika exclusive esawa zino busega akwatiride busega akwatiride na ye banange akasanja mukirize kalina amanyi bebawa sento zwe mukama wanyisa His Excellency and the President People's President guno omukwano guno omukwano guno omukwano tetulinange gye tusobola kubeera nga tugunyonyola tetulina ngeri gye tusobola kubeera nga tugunyonyola busega akwatiride wetunatuukira empigi wetunatuukira empigi sama kano soko baŋŋambire nga nfuna ku lwendo lw'amazzi mbetegekere ensobole okubavuga olugendo mpaka Masaka His Excellency the President ayolekera olwabadde lunaku lwaggulo lwe badde alina okugenda e Masaka naye okusinziira ku ebyo ebyaliwo okusinziira ku ebyo ebyaliwo poliisi ng'ebafuukidde akayinjamu nga tebalina okusooka okujejjako balina okusooka okujejjako omwami saha ayambalidde ddala ayambalidde ddala ali ku motoka y'omukulu ngenda kubala nga nkuwa embeera yonna nga bwegenda mu maaso akasajja koolekera Masaka katonda wange katonda wange katonda wange bogere ekigambo kimu Bobi Masaka Bobi Uganda Bobi Masaka katonda wange katonda wange twolekera Masaka tuli mukwolekera Masaka tuli mukwolekera Masaka naye mbere tabuse tuli mukwolekera Masaka naye mbere tabuse tuli mukwolekera Masaka naye mbere tabuse embere tabuse katonda wange katonda wange katonda wange katonda wange katonda wange katonda wange twolekera Masaka omusajja yolekera Masaka omusajja yolekera Masaka laba ne poliisi eri mukwandakatisa vidiyo omusajja yolekera Masaka omusajja yolekera Masaka tuli busega tuli busega tuli busega obudde buno basawo ne banyabo bwetyo embeera bwetambula omukutu oli ku Sama Uganda Media embeera bwetyo bwekyafaanana embeera bwetyo bwekyafaanana twolekera Masaka tuli mukwolekera Masaka katonda wange tuli mukwolekera Masaka basibo ne banyabo tuli mukwolekera Masaka basibo ne banyabo bwetyo embeera bwekyafaanana bwetyo embeera baganda bange basawo ne banyabo kiri kitya kiri kitya kiri kitya kiri kitya embeera bwetyo bwekyatambula baganda bange basawo ne banyabo tuli mukwolekera Masaka ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu
mugamba mutya mwenna abaliko, mugamba mutya mwenna abatumbudde embeera bwetyo bwerimu kubanga efaanana. Amanya n'eddoboozi Sama Uganda, mutabani wa Mapu Media ajja e Busiro East. Bwekityo bwekiri baganda bange basabo ne banyabo, embeera bwetyo bwekyalimu kuba ate nga efaanana, embeera bwetyo bwekyalimu kuba ate nga efaanana. Tuli mukolekera Masaka, tuli mukolekera Masaka. Katonda wange, anajeyopiro bwetyo embeera bwekyafaanana, bwetyo embeera bwekyafaananira ddala baganda bange basebo ne banyabo. Laba emmundu mu leeya, balina leeya, balina emmundu, bonna banyiivu. Bwetyo embeera bwekyafaanana. We omulungi ali ku Sama Uganda Media, tuline His Excellency, twolekera Masaka. Laba round about wesanyaladde, laba round about yebusega wesanyaladde. Okay, embeera bwetyo bwekyafaanana, embeera bwetyo bwekyafaanana. Tuyise ne Kabaka King Saha, tuyise ne Big Eyes Tabo. Bwetyo embeera bwekyafaanana. Masaka Road ye yasanyaladde dda, Masaka Road ye yasanyaladde dda. Bawaga buwazi, Masaka Road yasanyaladde dda, Masaka Road ye yasanyaladde dda. Bwetyo embeera bweri. Awo mba nsukinza layini endala. Awo mba nsukinza layini endala. Abakyuye Masaka labajja tulaga, labajja tulaga. Tuyingira Kyengera kati, tuyingira Kyengera. Ab'ebitiibwa bali mu mbeera ki? Abali e Masaka mutegeezeko, ab'ebitiibwa bali mu mbeera ki? Twolekera Masaka, nkuwa maaso n'emabega, nkuwa embeera nga bweri mu maaso kusa n'emabega. Nkugambye Masaka Road ye asanyaladde, Masaka Road ye yasanyaladde dda. Embeera bwekyafaanana basabo ne banyabo, embeera bwetyo bwekyali nga twolekera Masaka. Bwetyo embeera bwekyafaanana nga twolekera Masaka. Kulaga mu maaso n'emabega, gezaako okulaga embeera nga bwetambula mu maaso n'emabega, gezaako okulaga embeera nga bwefaanana mu maaso n'emabega. Nimugezaako kulaga mbeera nga bwefaanana mu maaso n'emabega. Bwetyo embeera bwekyafaanana, bwetyo embeera bwekyafaanana nga twolekera Masaka. Masaka nkugambye asanyaladde mu maaso n'emabega. Mugenda kunsonyiwa eno eri official kubeera maaso wokka,
ne ono masakanga na bole ka maso ne mabegembera nga bweri Chatambula embera boto bochafana nanga twalekera masaka enduru ekuba side ne side enduru ekuba side ne side enduru ekuba mubuliruyi tuli mukolekera masaka tuli mukolekera masaka alimo byoma bya kampuni ya Tuli mukole kila masaka. Okay, network yange tere demokrati. Kati mumbuli ya network area chako sana chifanani. Network yange badde ye kutebambe munsonywe. Bwetu embera bwefanana. Bwetu embera bwefanana. Omukutu oli kusama Uganda. Omukutu oli kusama Uganda. Bwetu embera bweri. Bwetu embera bweri twolekera masaka twolekera masaka Fanana, but you embed up with it. But you embed up with Fanana, but you embed up with it. Tulimokole Kramasaka, but you embed up with it. Tuli mukole kila masaka. Bwetu embeda bweri. Bwetu embeda bweri. Tuole kila masaka. Chagulani Sentamu. Respect Robert Chagulani Sentamu. But a better way. Tuolekera masaka bwetu embera bweri ebizimbe bisanyaladde bwetu embera bweri tuolekera masaka bwetu embera bweri tuolekera masaka ab'ebitiibwa mubakwateko ab'ebitiibwa mubakwateko bambi mukwate kuba ebitiibwa bambi mukwate kuba ebitiibwa bambi mukwate kuba ebitiibwa oh my god mukwate kuba ebitiibwa maama nyabo mukwate kuba ebitiibwa mukwate kuba ebitiibwa oh my god oh my god Bwetu embera bwechafanana. Yo.
Bwetu embera bweri. Bwetu embera bweri. Mabu tukutereze pilo. Mabu tukutereze koko. Bwetu embera bweri. Bwetu embera bwefanana. Bwetu embera bwefanana. Tuolekera Masaka. Tuolekera Masaka. Tuolekera Masaka. Tuolekera Masaka. Wanotete wange ya tuwalawo Busiro East. Bwetu embera bweri. Bwetu embera bweri. Katonda wange. Bwetu embera bwekyatambula omulungi eyekumidde ku Sama Uganda Media. Tuline His Excellency. Tuline His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Network entawanyamu naye tukonekitinga. Eno bwegaana nga tukonekitinga endala. So bwetyo bweri embeera. Tuli mu kwolekera Masaka. Muntegeezaako muŋŋamba ekifaananyi kiri kitya? Muŋŋambako ekifaananyi bwe kiri nesobola okuba nga nsukinga busukinzi. Twatambudde ne netiwaka zisuka kati mukaaga kubanga tudda Masaka. Bwetyo embeera bwekyatambula. Tulina omwagala w'abantu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwetyo embeera bweri. Bwetyo embeera bweri. Tukirira Masaka. Tukirira Masaka. Tukirira Masaka. Tukirira Masaka. Abebetibwa abaana ba Buganda bagamba tukulinze. Bamugamba tukulinze. Bamugamba tukulinze. Bamugamba Kampala tukulinze. Bamugamba sewo nabe Kampala tukulinze. Bwetyo embeera bweri. Kamera ereeta muŋŋamba ne nkyusa. Muŋŋamba ne nkyusa netiwaaka. Okay. Bwetyo embeera bwekyafaanana. Bwetyo embeera bwekyafaanana. Masaka, Masaka yo ekwatiridde. Masaka yo ekwatiridde. Basebo ne bannyabo Masaka yo ekwatiridde. Leero munyiivu. Bwetyo embeera bwekyali. Bwetyo embeera bwekyali. Bwetyo embeera bwekyali. Adamu. Adamu jangu. Bwetyo embeera bwekyafaanana. Adamu. Bwetyo embeera bwekyafaanana. Ebitooke babisimbye. Bino bwetyo byebikola. Wano tuli mu Busiro East. Ebitooke byasimbiddwa. Mu Busiro East. Mu Busiro East ebitooke byasimbiddwa. Ewaani. Ewa taata wange Map Media. Bajja kutya. Password. Password. Ya president. Edi, choko kubuze ku bantu. Bana kwe tuli Masaka. Kola kola kwe. Abali abali bagamba agenze. Tubadde tujolo. Bwetyo embeera bwekyatambula. Bwetyo embeera bwekyatambula. Bwetyo. Tambula. Bwetyo embeera bwekyatambula. Tuli mu kwolekera Masaka. Tuli mu kwolekera Masaka bassebo ne bannyabo. Tuli mu kwolekera Masaka embeera bwetyo bwekyatambula. Tuli mu kwolekera Masaka embeera bwetyo bwekyatambula. Bwetyo embeera bwekyatambula tuli mu kwolekera Masaka.